okusaba ku kanisa ya Victory Christian Center mu Ndeba kukulembeddwamu akulira abalokole mu ggwanga Dr. Joseph Serwadda asinzidde wano nawo obubaka bwa Pasika naye kokola obuli bw'enguzi n'obuli akobukudde ejjembe mu ggwanga ng'obumu bwalabikidde ku kubulankanya amabaati g'abankuseerebekkala mujja. Ono era asabye omukulembeze w'eggwanga okuteeka omukono ku bbago ly'ebisiyaga eryayisibwa Paalamenti gye buvuddeko. Serwadda agamba nti kino kyakuswaza abateesi bangi. Yeekokkodde obutabanguko mu maka obukyase. Bw'atyo n'asaba Paalamenti okuttukiza ebbago ly'obufumbo. Oluvannyuma asabidde Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri okuweza emyaka 68. Mwongeri ya omusumba wa Bethel Healing Center ku Namirembe Road Irene Manjeri ayaniriziddwa musanyu era ekitalo ng'akomyewo mu ggwanga okuva mu America saako Dubai gy'aweereza okumala ssabbiiti 3. Pastor Irene Manjeri akubiriza bannayuganda obuteetundako byabwe nga baagala okugenda ebweru w'eggwanga. Ono awadde ebyokulabirako ku bantu ab'enjawulo abavudde wano mu ggwanga ate bwe batuuka ebweru embeera n'ebatabangukako. Manjeri asomozezza abakyala abatayagala kukola nga balinda abaami baabwe babawe buli kimu.